baagala nnyo yonna gye musinziira okubeera nga mugoberera mukutu gwa Uganda Lifestyle amannya nze Ssegawa Murashid yita ku 0709685252 akujjanjabya obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, amannya agaluma n'endwadde endala nnyingi ddagala lya abo n'obwabwere bw'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Leila Kalanzi Kachapizo omukyalo oyo munakatemba akozeko ku radio ez'enjawulo n'akolako ne ku TV. Mu mbeera bw'etyo mu mboozi agiyabaddemu n'omukyala Ruth Kalibala yageze maaso n'okubeera ng'ategeeza eggwanga n'okulabula baana bawala mulekerawo okweyerusa. Bannanga okweyerusa ky'ekintu ekikolebwa nga okitandika olina okikola obulamu bwo obusigalidde bwonna. Jukira ono teyali mweru nga bw'afaanana kati nedda, yali mukyala nga muddugavu. Bw'atyo munnange olw'omugendo ogwajja naye n'asalawo obutaawukanako kufuuka kaasa era naye n'agenda maaso n'okubeera ng'akwata mu kizigo. Agamba ekizigo kino eno takivumirira naye agenda maaso n'okubeera ng'abalabula bonna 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 abateekateeka okukikozesa nti kasita otandika ekizigo olina okumanya nti oli wakukibeerako lubeerera. Ono yageze maaso era n'okuba ng'ategeeza nti newankubadde nti mugenda maaso n'okubeera nga mweyerusa naye waliwo ebitaddugala oba waliwo ebitayeruka nga kyo n'owookola ote tekijja kweruka. Yagambye emimwa era gisigala middugavu, akabina nawo gasigala kaddugavu, ebirala bisigala nga biddugavu, ndowooza yabisigaza nga byakyama naye nga bw'atyo yasobodde okubeera nga ategeeza. Mu mbeera bw'etyo nga tugenzeeko wali eri ow'omukyala Faith Ntabolwa, ono nno nno mukyala yayitiikirira nnyo mu 2022 oluvannyuma lw'okwokwata akatambi ng'ali ne MC Cuts. Ono yasobodde okubeera nga wakwatibwa era n'asobola okutwalibwa mu Rehabilitation Center basobole okubeera nga bamujjanjaba. Tafaanana bulungi, yena yena yakogga. Kwegamba embeera gy'alimu eragira ddala nti waliwo ekikyamu. Abamu bagamba nti ono yakozesa nnyo ebiragalagala n'abalala balina bye boogera bye mutegedde. Mu mbeera bw'etyo ono ne taata we waliwo akatambi akagenze maaso n'okubeera nga kafuluma nga kalaga nti ono yamwewuunya nnyo okubeera nga apepeya ne MC Cuts. Jukira Cuts yavaayo n'alangirira nti munnange alina akawuka akaleeta mukenenya, ali HIV positive. Eno ababaka nabo batandise okusattira. Waliwo abagenda maaso n'okubeera nga basuula ebibaluwa nga babagamba nti munaku mukaaga balina okubeera nga babawadde obukadde 10. Buli mbaka gwe basulidde ekipapula kimusaba obukadde 10 kati bali mu kusattira munnange. Ebyo bigenda maaso mu ggwanga Ssegawa Murashid.